Yes, butereevu nkwaniriza nate ku Focus TV bali nnyo okubeera nga olaba, bali nnyo okuba nga ogoberera gwe wenna w'osinzidde mu bitundu eby'enjawulo era ng'abali mu nzikiriza enjawulo abagoberera Focus TV mbeebaza ne mbaga nti bali kimukola ekyo ky'amaanyi nnyo kuba buli omu tugoberera abantu batufuula ab'enkizo era ne batwagalira ddala buli balaba numbers nga zeeyongera mukiba kituwa amaanyi. Nina okujja akagato n'olunaku olwaleero nga tugenda kuwayaamu ku butya ebintu ebitambula mu nsi yattu Uganda. Tulinamu Byabakama yavuddeyo era n'ayongera okwongerako katiza ku statement zibadde zijja zibungeesebwa. Tulinamu omukulu bayita Mukasambidde. Waliwo ebintu bingi byazze akyukakyuka njagala tuweeyo tooki tuneeyoko tulabe oba oliawo tunene leero saidi za northern region Robert Kyagulanyi Ssentamu gyagenda omaliriza naye wiiki eno. Tulinamu Ggulu, tulinamu Adjumani, tulinamu Noya, tulinamu Moyo, ebitundu bingi ebya northern. Tugenda kubayo tooki tulabe kampeyini zaayo zibadde zitya mu wiiki eno naddala wiiki eno because twasuubira nti oba oliawo eyo manyi gayinza okuba nga tegali nnyo nga tugalabye mu bitundu ebirala naye ate nabo balina statement gye bakoze mu turn up ebadde ennungi ddala. To ask all the journalists to focus your cameras here. All the journalists, I want you to focus your cameras here. My brothers and sisters in Noya. The Electoral Commission knows we are supposed to become campaigning here. Look at all the police officers are here. But all these police officers, they block the roads for me not to campaign. But look at what is happening right here. Shame on you, Uganda police. Look at this senior police officer. Look at this senior police officer. They pretend they're not seeing this. Officer Oloya. Officer Oloya. Look what is happening here. They pretend that nothing is happening. They will come and beat me for saying the truth. Look at these senior police officers. We have more than 500 police officers here. Look what is happening to all of you, the Ugandans, to all of you, international community. I want you to know the injustice and the double standards that is happening in Uganda today, especially in northern Uganda. In the evening, you are going to see on TV the spokesperson of the police, and they will say Bobby Wine is not following the law. But look what is happening. It is as if we are competing against Uganda police. It is as if we are competing against UPDF. But I can guarantee you, Uganda police, even the people putting on Museveni t-shirt, they want change. They all want change. They all want change. Look at this brother here. Give me a flag. Give me a flag now. This is for Uganda. It is not for Bobby Wine. It is for Uganda. We are all for Uganda. We love Uganda. We want a free Uganda. We want democracy. Look at Muchibi here. That man is from Uganda. His name is Muchibi. But he's the one used to torture us. I want you to know that we are all the same. It does not matter your tribe. It does not matter your religion. We are all Ugandans. And in the new Uganda, we shall be free. We shall be free. We shall be free. We shall enjoy our country. We shall be free. The people are calling it. Yes, mateeka etteeka ligamba nti omulonzi yenna bw'aba amaze okukuba kalulu akkirizibwa okuyimirira kumpi ne polling station mita 20 kuva ku mmeeza eri Benson weebeera. Naye nitugambe ekintu ekiwadde kiri mu kiikirizibwa mu mateeka naye bw'okiteeka mu nkola eriwo kati mu mbeera eriwo kati n'osanga ebifo bimwe mu Kampala biri mu polling station zaffe ziri mu bufunda kati wokkiriza abantu nga 600 okubeera ku kifo kyekimu kitegeeza nti bajja kwesanga nti basemberedde ddala wali
abantu bakubira kalu omuntu ne basobola nokulaba kulengera mu basin ani bakubira kalu nafe ne tubagamba nti waliwo polling stations nga Kawempe Muslim Primary School waliwo polling station 13 ku kifo kyekimu kati bw'obalamu abantu 6 buli polling station bwe baneekunganya ku kifo ekyo n'obeera n'abantu 7 nga mu kifo kimu ani anaakuuma emirembe onookakasa otya nti abantu bano tebagenda kucankalana batandika okubagana batandika okulwa nga bwe tuzize tukiraba nafe ne tubagamba mu ndaba yaffe nga kakiiko kyandibadde kirungi omuntu bw'aba amaze okubaka addeyo agamba ndi we Masaka nedda eyo ninayo byange awo oyokedde kumpi e Masaka ndi we Ruhenjeri bw'oba oyagala kungoba wano kitange yava Ruhenjeri gy'oba onziza oba oyina obuyinza pabulangane ne pulezidenti wa Uganda akimanyi nti ndi wano akimanyi nti ndi munnayuganda akimanyi nti ndi munyarwanda era akimanyi nti nze ngenda okuba memba wa palamenti wa kojja wangi nkwaniriza kale sebo obulamu bugamba ki obulamu bulungi sebo muli mutya sebo kojja gye tuli sebo bagamba ki abo tebalina bigambo bwebuuza nti bwe babiraba babiraba Uganda yaffe eno ogimanyi kojja nti buli muntu waali olabire omwezi olabire enjuba buli omu waali ekyo kiri ku ndaba ya bintu mu nsi yonna kuba buli omu waaba wabirabira era wabirabira sebo kojja wangi njagala nkujjukizeko baganda baffe aba Focus Event Services bano basaale nnyo muteekateeka omukolo era abantu bano ababadde bavaayo ne beemulugunya ate kati n'okutuuka ku lunaku n'okubira omutimbi essimu wabatimbi ne batandika okutimba ku lunaku lw'omukolo lwennyini batandika ku ssaawa nga 4 mukolo gwa 8 kyokka ng'omukolo ogwo gulinako ne saaviisi oba oluusi naye ne batandika okutimba ku makya anti ekyo kiva mu kubeera nti buli kintu okitandika wakafuna ssente yes bw'ofunawo obusente nti kati bakole kino so nga ssente zandyetaaze n'oba nazo oba okolera embalirira gy'okola yonna n'otemaatema ezo z'oba oli nazo kati Focus eze negamba nti okusinga okunoonya abantu bano ate kati gundi omujje gundi oli omujje gundi jangu otule nabo bakolere services zino so that obeere nga toba ku pressure na kuzunga okuba amasimu ate ono simu evuddeko ate gundi tetumulaba oyinza otya okuba nga ogenda kufumba nga agenda okuwa butto ali najjembe ate nga agenda okuwa obutungulu ali mityana kakati ate nogamba nti agenda okuleeta enkoko ate ali eri ng'ate agamba nti naye yo kasita tetugira nnyo kasita watti masala wagundi mukyuzi mix mpirawo masala ye kasita ava luweera ajja kati nga buli omu ava wawe so nga bwezibikwasa bannaffe bwekwata n'ogamba nti Focus yiino sente zange ziizino mu buli kimu bw'otuula wali you rest assured buli kimu kyonna kitambula nga bw'oyagala yes so nga tulinamu ne baganda baffe enamba z'essimu kweziri eza Focus Event Services screen kweziri tuli baganda baffe aba Focus Farms and Chicken Supply bakugamba nti gwe oba oyagala kuteeka ssente mu nkoko ez'ennyama bagenda kuwa free training bagenda kuwa obukoko obuto oluli obulungi omanyi kojja waliwo obukoko bwe bakuwa n'okalundira emyezi ebiri olinga lunda akakoko akannansi nalundako obukoko obwo baabumpanga bweru azeezo naye bano nga buto wano nalaba enkoko era bonna bwemu bufaanagana ne mbulundira emyezi 4 nga tebunaba kwenkanangiibwa nga buwanvuyi bubanga zino enkoko ezennansi nogira obugulu nga oyinza okulowooza nti butayimba kati kojja aba Focus Farms bakugamba nti beekwate bakufunira enkoko ez'oli ennungi enkoko weeks 6 yeyina kilo 3 erina 2 pack so banoonyeeko gwalina enkoko ezituuse nga beyagala katale era bajja kuyambako naye basibe bakuguza obuto bajja kuyambako ogamba bwe enkoko zo bwe zituuka nga zeetaaga katale bagambe nti ziri wano mujje mulabeko tusangibwe wano bagamba twagati ente enkoko tuzirabye twali twagala tuzitunda katujje tuzine zonna so kojja awo wenyini bonna bagamba nti basange ku emakindye webawangaalira enamba z'essimu kweziri ku screen babe nga bakukolako kojja tusembeyo ne baganda baffe aba bicycle
bicycle kick boy bantu bekakati we tutuuse tokaluubiriza bulamu tolwanagana na mukyala wo tolwanagana na maka sagala family eventi erimu emiroboli mulimu okuyombagana okinagana ate obono asoza muno bakumukola ki nekozesa bicycle kick jangu mufune bicycle kick ziri ezabula okubezi ruufu bana waliwo batamanyi bamvunike benvunike nga omukazi takyakusoza penalty z'abasaka okubaziriza ruufu ez'abansobya nolwekyo bulijjo oli yonna ojja kubanga ofuna akantu ako ka bicycle kick ojja kafuna obeerenga omupiira bw'okuba mu katimba ate dakiika 2 ng'ate ogamba oba bagutwala mu kisaawe ogumala nga obagamba nze oyagala gubajjako ddemu ki so ojja kuba essimu 0752 ojja kubanga otufuna bulungi nnyo kojja ne bana abadde bakozesa kano akazeeko kasabbuuni ng'abadde obusuwa obusuwa bujja kubanga bwanafuwako kubanga mukola ebintu bye mutategeera ate mwetulugunya n'olwekyo ojja kukozesa bicycle kick ajja kuyamba mu mbeera ze eza bulijjo oba kyetuyita okukola nga cleanser system yo yonna eterere buto ajoze oddemu obenga osaza kimu nga ki nga ekibiri tibakitanga 3 crane kyali kikolebwa wano mu Uganda wadde factory tekyaliwo naye yali kyaliwo ng'osaza akamungu era bagamba nti saza gumu gwokka tosaza mingi olusaza bwekya nga kakoleera so beyune kojja ono yennyini yali namba 0752 oba ofuna bicycle kick tukuyambeko oba batereza amakaago obeerenga naawe system okuba nti ogigogola eterera bulungi drainage yaayo kojja wangi ebintu bingi ebigenda mu maaso mu nsi yattu Uganda byo tebiggwa malojja nabadde ndabawo omukulu atwala isi justice byabakama ng'ayogera kali akantu wali ogamba aka distance mita 2 kakati togamba nti gayogera yabadde tayogera yabadde yeetema engalike aba yeetemye engalike kuba kuyita kwetema ngalike oba ng'ali ebigambo bye yazeemu n'abiri n'abivaabira buvaabiri twakoma nga atugambye ekiri ndowooza agamba n'akayoola bwe bati kyamufuukidde akataago ekyo ekigambo omanyi olina okumanya kati ye mulamuzi naye nze nalowooza namu nti yabyogera yali AI naye ka video kano kenyini kenva okulaga ye mwennyini yabyeyogera kati kitegeeza nti yabiridde yalidde ebigambo bye fe abatali balamuzi tetuli bannamateeka tetumanyi mateeka naye ate etteeka twali tulimanyi nti ligamba mita 2 era naye kakati yamaze n'alikola ki nakatiriza nti ddala gyeriri naye n'alyoka ate waliwo ebitundu bayogeddemu awo ne ŋŋamba naye mwami yawadde example ya kawempe andi bwawako kawempe asinga ebifo ebirala omulonderwa ebitasobola nagenda kwa community nga bantu 2,000 ate ekikawempe omwogera ku kiri kisaawe ekyali omupiira gubeerako abantu bameka abantu bangi oyinza okugamba nti mujja mu bantu 7 ekyokubiri abantu abajja okulonda be bateekateeka ekifo balirondera oba ye yenyini byabakama yasalawo kitegeeza ng'okimanyi nti mwotadde constituency wotadde polling stations 10 kitegeeza nti waliwo kimanyi bulungi nnyo nti era waliwo abantu bangi n'oteekaawo kati teguba musango gw'abantu b'ogamba mbu ate temukuŋŋaanawo bangi musango ogwo gwatamala kumanya byokola ki atasobola kukola survey so ng'ate mulina ne register omuli abantu nti kawempe alina bw'ati era omwe nasanze n'okuba nti bakoze ekintu n'otunuulira n'ogamba balowooza nti abantu tetutegeera n'ogamba mbu register za electoral commission zirimu abantu emitwalo miliyoni 10 miliyoni 20 n'abantu abasobamu ate n'omala n'ogamba nti abakazi bokka bali miliyoni 12 ate n'ogamba nti ate abasajja bali miliyoni 10 kakati ng'ate Uganda erimu Ubose egamba nti Uganda erimu miliyoni 4 n'omusomi ng'ate Ubose egamba nti abaana abato 80% baana bato kati ate gw'ogamba nti miliyoni 2 bantu bakulu batuuse okulonda kakati ndowooza olaba nti bakola ate fe tumanyi bwe baba balowooza nti bakolera mu bantu abatategeera ife twasomako kakati bw'omala okwogera ekyo ate NRM yo negamba nti erina abalonzi mu register yaayo miliyoni 2 yo nga ye NRM
ng'ate olina bewavuganya nabo ne bafuna millions and millions. Kitegeeza Nuupu wena gye naye abaayo naye tumugisa kijja kubanga kitegeeza nti Ubosi ye yalimba ku bibalo byayo. Tugenda okukakkana nga kitaga nti Uganda erina million 8 ez'abantu. Abalonzi balinga 5. Anti bwe kiba nti gundi bwe kulaga register zaya abalonzi abali registered. Yes. Ne gundi nejjako abaayo NRM. Aha nejjako abaayo abi berina mu register yayo. Kubanga mulingeri abali mu register ya NRM bateekwa okuba mu register yaki. Ya gundi bana Electoral Commission. Ku balonzi gundi berina Electoral Commission ebesigazzaawo bameka. Ate beina kitegeeza nabo era waliwo n'ekirala kye twayagadde okulaga ne tubalaga nti ffe bye bakoleramu tutegeera obbasinga. Tosobola kuŋŋamba nti nti aba statistics nga bwe zigamba eza Ubos nti abantu bali miliyoni 22 simanyi mu 637 nti bonna beewandiisa okulonda. Tebasobola kubanga bonna beewandiisa. Kati oyo ye kye yatubalira nti be balina bonna beewandiisa. Tebalimu batayiwandiisa. Figures zino zireeta mu kaseera kano si lukwesikwesirwa. Anti bwe luba lukwesikwesi ate ffe abamanyi okubala wetubalira ne tugamba nti oyagala kubba. Bw'oba ogamba nti no olina abalonzi mu register yo miliyoni 2. Yes. Ng'ate NRM mu kulonda erinako 2 nayo. Ng'ate ffe tukimanyi bulungi ejjo nti population ya buli nsi gyonna gy'oligendamu abaana abato be basinga obungi. Ate gwe n'oleeta ng'otulaga doli bw'atugamba nti bali ebitundu 8 kumpi 8 abaana abatano. Ne tugamba nga 7 abatano tandika kulonda bali below 18. Yes. Kati ate n'ongamba nti abali above 18 nti olinawo miliyoni 2. Nga waliwo n'abatawandiisibwa ku kulonda nga bakaweza emyaka 18. Waliwo n'abalala nga batuuka okulonda naye nga tebeewandiisa. Nga tebeewandiisa. Eyo nno ye Uganda gye tulimu. Buli omu alowooza nti ategeerera mu kitongole mwalimbira byayagala okulimba. Naye nga bwe mulimba tumanyi okubala. Tujja kukwata ekkalaamu tukulage. Waliwo gye twali nga babala baafulumiza ebivudde mu kulonda kwa Uganda okusinziira ku bululu eyawangula bwe yafuna n'abalala abaddako bwe baafuna nga kiraga nti abantu miliyoni 16 zaakola ki 16 zaalonda naye ate nga bagenda okulangirira obululu bw'abantu abali mu Kawempe abali mu Wakiso Kampala Mukono ne Guleta Masaka nga tebabutaddeeko naye ng'ate kiraga nti abalonzi bo baweddeyo ne babala n'obululu. Kakati ffe tuba tumaze okubala ebiwandiiko tumaze okumanya gye biraga. Kojja tukyayinza okuddamu ne tufuna akakiiko ne kadda nga bino bina bibaddewo Abannayuganda bamaze okubikuba mu tooki. Kakyalinayo omukisa okutereeza ebintu bino ddala Munnayuganda n'aba mumativu. Akakiiko tekakyasobola kubitereeza lwa nsonga nti ko tekakola. Kojja ate tekakola ng'ate kali mu kuteekateeka. Bw'oba ogamba nti kateekateeka tulonda mwezi ki? Januari nga 15. Naye wano we tutudde kati nga twogera Paliamenti eri mu kuyisa ssente ezigenda okugula ebyuma ebyokulonda. Kakola. Osanga bageza okumala nga tebiwera. Okulonda bakuteekawo kibwatukira. Kugwanga laddu nti yagudde. In fact olumaliriza aka 221 oba okimanyi nti 226 tulina okuddamu okulonda. Kati n'ekyokubiri gwe olowooza nti kasobola okuddamu ne kakola bulungi. Budget ogimanyi eya Uganda ogiwulira bw'esomwa bulidde. Bagisoma buli mwaka mu mwezi gw'okumeka ogwokutaano n'ogw'omukaaga. Kati tuli mu mwezi gw'akumeka? Tuli mu gwa 12. Tuyinza kuba nga twakatambulako emyezi 5 nga bamaze okusoma budget n'osaba supplement. Kati abategeera tuba twalabye dda supplement yaki ng'ate bagenda okuwa ezo ze baakuwa ngomaze bawa amala bawa balirirayo nga bagita feasibility. Yes. Ng'omaze ogikola n'okola byonna byoyagala okugula n'obawa ne bakwata ssente ne bazikuwa era waliwo nzijukira negundi njirina recording ng'otugamba nti buli kimu kiri malidaadi okirina. Tweteeseteese bulungi buli kimu kiwedde
kubanga wali road map wagikola mu 2022 kati ongamba oti ate nti kati ate naye wali ogamba nti weteserese buli kimu kiri bulungi ate kati osaba supplement koja naye oba kiyinzika okubanga waliwo technology ate ebintu byagala okwongeramu anti bw'ogamba nti oyongeramu technology ng'ogamba nti tojja kukkiriza internet kubaako technology anaakola ati ebyuma bino byebakozesa bayinza okugamba amu nebyo twali tusuubudde tebijja kumala oba twateebereza bubi kyekiteeka ekiwandiisisa abantu kumanya nteekateeka baani boona ateekera kati gwe lwaki walowooza bubi bunalowooza nti buno bwe bajja okukola ekyokubiri kati gwe omulimu lwaki toguleka kuba togutegeera noleka abasobola obitegeera babikole guba gukulemye kakati tolyawo olwaleero oyinza okugenda okubuukinga wonaakolera Christmas lwaki buli kifo bakibuukinga dda kakati gwe oyinza otya okuŋŋamba nti nga n'amafactory agasinga obungi kati gaggalawo mu mwaka galidda mu mwaka gujja gwate nti nkola oda ya bintu bigenda kukola mu kulonda okwa January fe muba mutusirwaliza kutuuka wa koja omunnayuganda asigale kuki asigale ng'asaba Katonda abantu abakola ebintu mu ngeri enkyamu Katonda abatuggyemu oba oliawo ate alituwaayo abalisobola obikola nga balumirirwa eggwanga lyabwe Uganda bano abalimu libalemi simanyi naye balemeddwa kutuukiriza bye bateekwa okukola ki okusinziira enkola gye bakola nga gwe otugamba nti sente baazimpa era buli bimu byonna mbikoze bulungi mbiteeseteese oluvannyuma ate nojja n'otugamba nti ate njagala kukola oda ya buuma obunaalondesebwako ffe kati tukutwalire mu bamanyi bulungi kola mirimu gyabwe oba koja kyefaananiza nga ayinginiya okumusanga n'akugwa gundi y'ennyumba n'omuwa buli budget n'amalala agamba nti ate kati gula emitayimbwa 5 bubi yalowooza bulowooza so si kwetegereza oba kubala nti yalowooza nga gwera nkozeramu nkuwa omulimu ekirala bwe kiba nga omuntu yagamba nti temukkirizibwa kubeera mu mita 2 yes yagamba nti kati mukkirizibwa kyekiri kyegamba nti omulimu ogwo yandigulese kuba tagutegeera naye ayongerezaako kamaleeyo bulungi mu bitundu ebimu ekyo nakyo mu constitution mwekiri agamba nti mu bitundu ebimu kyandibadde kyabwe constitution egamba etya erina ebitundu bye yawibulamu tatubuulira kintu kyonna byonna birina kuba kyenkanyi bwe baba bagamba nti munnayuganda yes ajja kubanga nga awa oluyimba lw'eggwanga ekitiibwa ng'ayimirira nga luyimbibwa tebalina kitundu kye bagamba nti kino kyo kinaatuulanga baba bategeeza Uganda yonna bwe bagamba nti buli munnayuganda tajjanga kukkiriza guzibwa kutambula nga pulezidenti w'eggwanga ayitawo tebalina be balondo bamu nti bo batambule kitegeeza mwenna bwe bagamba nti buli munnayuganda bw'anaawuliranga emmotoka za pulezidenti nga zijja asibe emmotoka y'ekidduka kyakizza ebbali w'ekkubo baba tebalonzeemu nti gundi oba gundi n'olwekyo kati akulira akakiiko k'ebyokulonda aleme kuba nti ate era addamu okusoma obubi etteeka eryo nga bwe yali alisomye okusooka nze nabadde manyi kazze agenda kulongoosa bonna byonna ebituli atereeze ebyo ye tabimanyi era ogenda okulaba nga bino ogundi akuba kampeyini ekiro naye nagenza okulaba nze abakuba kampeyini nabo nabalabye abakuba kampeyini ekiro nga si Kyagulanyi naye nga bano babadde bakuba kampeyini ekiro nga babakuuma n'obbakuuma ekavidiyo ako kalabikiddwako yabadde Kyagulanyi yabadde Nuupu kati yeeraba wagundi agamba Nuupu ekuba kampeyini yali mu kuteekateeka akalulu akali free and fair naye yeeraba wanga eyo vidiyo etrendinga bweti abantu bagamba n'obakakasa nti ddala ebikutongole n'ebikuuma eddembe kino bwe kityo kirina okukolebwa ate n'ebitongole ebikuuma ddembe tebikkirizibwa mu buki kati olabye ebiri ekibadde oyamu nga bayiye amagye gennyini gali mu byambalo by'amagye ate ge bayiye kati kugamba ne poliisi levoyabasipazinga abantu abagenda mu laale ya Kyagulanyi naye ebyo omukulu akulira ebyokulonda bw'abazza okwogera tabinyeganako era byo tabiraba manyi luli yatugamba nti yali tanafuna DSTV yalowooza nti biba ku DSTV si yeraga ebintu ebyo
omanyi ebintu ebiswaza esimu sawa zino anti mulimu ebintu ebiswaza DSTV si ebiraga ebyo ebyo birina kivunana nako. So tusaba Mukama Katonda abantu bonna buli akola ekintu kati akikole ku lwa Uganda yaffe ennungi amakula era tusaba abantu bonna babeere abantu balamu baleme kuba violent mwongere ku maintaininga peace kaje mu maintaininze nibo baba provoking batya temuzaayo muliro koja nga tunulako side za northern tubalika Kyagulanyi mujalaze emabega ko wali munaku bbiri wabaddewo kalembekereza mu byokwerinda kayinza kubanga kavudde ku ki okubeera nga tewabaddewo nnyo nsasage y'amaanyi anti bagenda ne balowooza nti wane kino ekitundu ono talinawo bantu ate bagenda okulaba nga webalowooza nti talina nga we basinga bagenda okwekanga ate ne baagala bakole balage kuba manyibe ekikulu mu byonna ndi abantu abali mu buli ali mu kifo kye baamuwa nga kimuweebwa buweebwa yayagala amatize omukulembeze nti opposition tebalina buwagizi mu kitundu kyonna mu ggwanga tebalina naye nga ate nabo bakimanyi mu butuufu balina kaakati kitandisa obbakeeta batandika n'okugenda ne balipootinga ebintu ebifubwa awali ab'ebyokwerinda ne bajja nga baba ebyokwerinda ne bajja nga tebazze kugoba abantu nti lwaki mugenda kulaala eya Kyagulanyi bajja ku dispersing abantu be babaloopedde abakola ebintu ebikyamu oli byaloopye bo baba tebamanyi nti bagoba abantu bagenda kuki kulaale kakati ebyo byonna nga kitudde mu kifuba ky'omuntu ki eyalimba pulezidenti nti gundi terina abantu bonna kati era bamumatiza ojja kuwangula ebitundu 96 nti eno eggulu teriyo buwagizi ddala bwekiri bw'oba oyagala okukakasa ekyo abantu abo olaba nti babakuba ne tiyagaasi bwe bamala omubakuba ne balagawa era ne basalinkiza ne bagenda mu maaso kati ekyo njagala kibeerewo nga abantu abagenda kulaala eya Museveni be bakuba tiyagaasi ne be bakuba n'emigga egyo nga be batomera batyo tulaba enkyawa n'aba wakyagendayo n'omu nga saawa zino ekikolebwa eri kyekikola ne ku kandidenti omulabe olaba oba enkya anaafunayo wadde omulema obakuba tiyagaasi bagaye naye eri waliyo n'ebyokulya waliyo ne ssente naye eno baba bagende Kyagulanyi agaba ssente agaba ebyokulya atwalayo olowoleza emmere ez'ebyokunywa naki Kyagulanyi alina abayimbi be yateeka eyo abagenda batalaaga nalabye ne wano omukyala eyazza ku kibiina kirambo ekyokuvuganya ng'akuba wano eyite ng'agenda bwayagira oba yabadde yeekola biki kati awo bwe batutuusizza omanyi waliwo embeera bannayuganda ate baagigendamu nga tebamanyi naye olwokuba baagala nnyo ebyokufuna bakutuusa okukumanyiiza embeera y'okuba obubi webuuka nga kulabikidde mu kampeyini anti kyenagamba nti okujja kwa gundi kwatulaga buli muntu gwe twali tulowooza nti mugezi ti bulijjo takola ki ajati n'otandika okudda ku siteegi ne weema nansula oba kigambo twamuvaako ffe twali tumuwolereza buli kadde nga tumuwolereza naye olinagamba naawe leka tumuwolereza olwokuba omuntu ajati muyamba alina n'ekibiina kyakulira ate goyinza okugenda n'oyimbira ku mbaga ya mujjawo bwoba otegeera bulungi ogamba kati ye yali agamba nti aleese azze n'ekibiina kuba nti balwanyisa bamusiguukulula kati ate gwazinira ku mukolo n'akuba neziwano eyita ezitakubwangako n'awakati agikubangako ewabba era nga bba yabadde amugamba nti amagulu gateeke mu wano eyita agaana naye kati walabye nga tewaliwo n'amugambyeko ndigikube n'agikuba n'agisala n'amaana ate nno n'atambula ng'amema okukambalaati kakati e Uganda be bantu benkugamba nti waliwo embeera omukulembeze asobola obbateeka mu mbeera ne mumanyiira okuba mu mbeera embi era buli nga mulaba kya ffe twabimanyiira kati munange embeera embi twagimanyiira ne batandika kubeera batyo kojja respect omuntu gye yali awa Stesha Catherine kusaasira ani omulala bwana bubeera ku migongo ne bwetujja ng'embuzi ennume eweese ginnaayo neŋŋamba nti nze sikyaddamu kwogera kigambo ku bintu ebyo ate nga ekinnuma nti ngalaala ezo ze baabikolerako ebyo
baleese baana bamasomero babataddeawo emiti emito nga bagiyigiriza ebyokukola enkeera. Abakyala abakulu akavubuka kamuwalampa kalinga akali ku akanake wakamu ku bwana bwe nako kalinga akabuzi era akayagala okuyiga okulinnyira naye nga musanyufu nannyo kuba kajja kuyiga kalabika kajja kuyiga nga musanyufu nnyo. Naye nga abaana abazze okulaba basomero be baleese nammwe mukimanyi nti ddala be bakoleramu ebyo basomero. Naye n'omutesitesi n'agamba nanjawo ono n'aleeta omulala nti katukoleremu oli alabika takijeeyo bulungi eyo. Abantu bafulukidde ddala ezo ze ssente tezikola nakunyumizaako era abantu bano banaku nnyo anti ne bwotaba munaku waliwo okubeera obutaba munaku naye ng'oli mane gride ng'oli gride gwolowooza abantu abaagala ennyo ssente baba banaku baba bazirina naye nga baagala buli zaala abakozi bezize buli ka sekita akalimu ku ssente ayagala wasimba oluseke. Kati embeera eriwo omuntu yennyini aba akugambye ebyo bwe mbuuliraako abantu be bakozesa ebyo byonna nga byomukola bava mu bitundu bya mirundi emeka? Lwaki bonna bava wano ne bagenda ewaabwe mwe be bakozesa ewaabwe teriyo bayinza bikola gyebali abayimbi kati ekitegeeza nti baabaziga nti mwe mwagala nnyo ssente zisobola obakozesa buli kye baba baagala. Bwe banaamalawo bajja bagambayo neko ne ku kirala bagambe naye toyinza kutugiramu ku ngoye. Abantu tebakyasanyuka nnyo tebakyasanyuka bulungi kuba byo bikozeekoze nnyo nga tebeenyeenya toyinza kutugiramuko ku ngoye n'okuba wano eyite. Abaana ne bafa wakiri enduulu wane twongera ku namba y'abantu egundi ezina kati ye trendinga kojja bannabitone muweebuusa okutuuka ku eri essa nga baani Juliana Kanyomozi omulabayo Irene Namubiri omulabayo si muyimbi si munakitone Namatovu omulabayo Irene Namatovu simulabayo omuwala gwe bayita waliwo omuwala Maria Mundagiro omulabayo si muyimbi tamanyi kudowooza ebyo tabimanyi naye wono eyita asobola nayo jjuku naye ye buli agamba nti ze ssente tezintuusa wano waliwo omuwala omulala awo ayimba bulungi Ndagire Nabitaka Josephine taliyo olaba ne gwe tumanyi wasinga obulalu omuwala gwe tubadde tumanya omulalu nantume tabikola yeebyo tasobola kutuuka kulino akugamba nange nina saagala bintu bya kikeeki mulimu byatakola omululu gwa ssente okulowooza nti n'okwagala okubeera recognized gye tuyita cheap popularity kati alala babenga ekyo kye bamujjukirako nti gundi leero wakoze omumanyi ali yakolanga wano eyite ajati yakolanga wano eyite abantu byonna babikolakoladde tebikyakola makulu kojja Northern yen waliwo omukyala gwe bayita Dr. Zedriga mbadde ndimu waliwo ka video ke mbadde ndabaawo nga ojja alaga byaze nga akola ebimufudde ow'ettutumu kiki omanyi ku mukyala ono Zedriga nga gwe kojja sijja kulimba sirina kye mumanyiiko nze mpulidde buwulizi linnya lwa leero oyo omukyala Zedriga akola nga deputy president Northern Region. Deputy President? Waliyo Northern Region inayo president wayo. Boche bakola. Ona alyoka abe deputy. Boche bakola nga bolaba Muwanga Kivumbi owa Buganda. Nti buli region bagenda bajuwa omuntu oyo. Oba bagamba nti ono ye chairman wa kibiina gundi mu region gundi taito weeri eyo deputy president mu Uganda gundi teriimu taito teriimu kati waliyo Muwanga Kivumbi waliwo n'oyo Muwanga Kivumbi tabeerangako deputy president ki tekiriyo mu Uganda temuliimu taito ya deputy president kuba abeera vice
simanyi bataito ekya deputy kibeera kuba ku prime minister naye ku president tekubeerako ki kati omukyalo ono Zedriga alabikiddwako okuva eri ku people power ng'ajja atambula n'ekibiina kye newankubadde waliwo bangi abazze bakola bino atulaze nti asobola okuyimirira ku nsonga eyu ey'obwesimbu ey'obutakyukakyuka n'alemerera ku mukutu oba ku mulamwa gw'ekibiina kye so ng'ate waliwo n'abalala abazze nga basuulawo kaadi nakati zikyagwa kaadi tezigwa bakyazisuulawo tewali asobola kusuulawo kaadi tewali asobola kusuulawo kaadi gamba babasuuza kaadi naye teriyayinza kusuulawo kaadi ng'ate abayayandira gyayanire kujja oli aveeyo n'aganze bannange okusinziira kye nali nsuubira obuyambi nali nsuubira mu kibiina kyange ekibiina buyambi bw'aba yali asuubira ng'ate bagenda okubagamba nti munone kaadi abo bokka abanaasobola okweyimirizaawo baleme tusirwalirako nga oba tosobola okita gukireka naye walabako ekaadi ezalemeddeyo nti bano bagambye tebajja kusobola kweyimirizaawo oyo Zedriga wabanga ye ali kunankani be bantu abo bayita abantu abasigazaamu ku nsa be bantu abalinaako obuntu ng'omuntu alimu ak'obuntu bano abakyukakyuka bati anti abenagambye nti greediness ekyo bajja buzze ne bacompromisinga era ojja kugenda okuwulira kati wano tetuli wano ojja kugenda okuwulira ng'okulonda kuwedde nga bagamba gundi okulizaayo okugamba nti nze sijja kusobola ebya Nuupu bivuddemu ngenze kwegatta eno baamuwa bweziti nti gundi baamuwa bweziti ng'ate nno kiyinzika n'okuba olwo bali babalaajana kati sente mwampaako ki 5 ebina mu 7 nga temwabimpa mwasuubiza obukadde 9 naye mwampaako obukadde 2 ojja biwulira nga bye bitandise nabirabako ku bantu abaali balumiriza ababijambiya nabo bajja bwe batyo mwatusuubiza sente bweziti mwatuwako bweziti kati endala ziruwa lwaki mwatugamba mbutumirize bano na bano bye bajja okubeeramu so saazo tulowooza obanga oŋŋamba nti kale ekibiina mwosala kyekyamaanyi ennyo lwaki si kyewayingiramu luli okusooka kyogamba nti abo bazze buzzi mu Uganda babadde tebaliimu era okusooka lwaki yajja ali eno ayinza okuba agenza okwekenneenya mukwano ekibiina kyozzeemu tekyatandise wiiki ewedde tekyatandise mwaka guwedde kimaze emyaka 4 weekiri lwaki wali ogenda mu kino eky'omukaaga lwaki wali ogenda mu kyakamala emyaka 5 era lwaki saa zino tugamba ekigenda okuweza obuweze ena kituufu ekyo fe abategeera tuba tulaba naye abo abantu balowooza nti tetutegeera tuli ku leve ey'okulimbira awo nti ono omuntu ojja muwagazisa gwe kyoyagala olina atuuka okugamba nti omanyi nze omukono gwange oba yagufuna atya era ekyo waliwo we bagambira nti olwokuba yagufuna ono yajjeyo omukono gwe balangiriremu wa NRM ng'oli yavairi nga akimanyi bulungi nedda nze kyeŋŋamba etteeka lya constitution bwegamba nti omuntu omu bw'anaabanga avuddemu mu area omwesimba abantu 5 nti banaalangirirangamu wa NRM nti yayisewo unopposed nga tewabaddewo zino tewaliwo bantu balala beesimbyewo mu bitundu era waliwo bagambira nti omuntu bw'anaafanga oba avuddemu nga balangiriramu wa NRM tewaliwo ekirambikirwa kati ebyo byonna byonna oba omaze okulaba n'okwekabuunya ekiriwo gwe n'ogamba nti owebukedeya yavuddemu n'olangiriramu wa NRM unopposed tewaliyo baddipi tewaliwo baani bonna aba FDC oddamu buto nomination yes bukyandibadde ndowooza simanyi constitution bwegamba etteeka simanyi bwerigamba n'omuntu omu wa stepping down kitegeeza waliwo abalala ate era nga bw'otasobola kubeera ng'omaze okunominatingibwa oba oli mu parliament n'okeera ku makya n'ogamba nti nze nfuusewo NRM ng'oli mu parliament bakugjayo kubanga abantu abaakulonda baba b'NRM bakibiina kiri kyovaamu n'olwekyo vaayo gwe toli qualifyinga
Oto cha qualifying kubera ekyakuleta mu parliament bali bantu abakulonda ngo oli mu kibiina kakati ate ekibiina kiri okivuddemu mu bakulondera kati bana batakulonda ate bewegattako oto kyasobola kubegattako kojja yanji nga tujjeeko omululu n'okubeera nti n'abantu abo tebayinaasa ebintu by'enkyukakyuka mu bibiina byali byolekerawo ko mu bukulembeze buli obwayita nga bwa babeerangawo kye bayita okusala eddiiro waliwo kye bayitanga okusala eddiiro naye nga lweti eri bweti nga kumukumu nga bwe bakikola ssaawa anti kisinziira abantu babikola baliwo mu ngeri ki waliwo omuntu wabeerera nga ali mu buzibu bwa ssente ng'alaba okukyuka nadde eri kiyinza omuyamba okufuna ssente zakolaki abamu boolaba bagenda okugenda mu bunnankani ku bwmp mukole kindi bagenze kwesimbawo beewola essente empitirivu biyinza okuba nga bwaligenda asulenga ku lubalaza oba amala ebbanga ng'asula mu loogi nga bwe balinda okulonda kwa paliamenti kuba omanye ekyo ekintu kibanvu abantu tebakibala bw'osingayo ennyumba nga gy'osulamu nemugenda mu okulonda kwa January manya nti president gundi etandika okukola gavumenti gye baba balonze mu gwa mukaaga oba gwakutaano eyo duration eyo ebeeraawo eyinza okuleetera ebizibu ne weekanga nga woogendera nga tokyalina koolina konna naye ate njagala ojjukira ennyo nti buli lwogamba nti nabadde weeno naye kati nzize eno bali bojjozze bajja kukwagala nnyo okusinga eno gy'obadde era nabo beekingira bagamba nti kiringa omukyalo okusooka omunnanfuuso ono so tulina okuba nti abantu tubagenderera bye bakola naye mu byonna byonna buli kye tukola twewale nnyo okubeera nga obujagalalo twewale nnyo violence mu bintu byonna bye tukola ne bwe bakusoomooza batya ne bwe bakola ki fuba okulaba nti mwogerezeganya muteeseganya waleme kubaawo okuyiwa musaayi n'abantu abamu naddala abo abakuuma ddembe bagenda ne balowooza nti be bannannyini ddembe era balivunaanyizibwako nti balirirako obwannannyini era bamanyi n'otugamba ate mmwe abakuuma ddembe muleme kulowooza nti mwe musinga okuba nti mwagala eddembe eryo eddembe ffe tuba nalyo ne mujja ne mukuba tiyagaasi ne mukuba amasasi ne mukola ki ne liggwawo we liba libadde kitegeeza ne mwe mulimalawo eriba liri osanze abantu batambula bulungi bagoberera omukulembeze walabye omusajja yabadde ayira agoba omuntu nga omusajja yetambulira bye n'ayagala amukuba emiggo omusajja n'afubutuka era n'akulaga nti nkutidde ŋŋenze tonjagalawo wano bwe yadduse n'abuuka omwala ono olw'okuba yabazze apaala yaguddemu mugwe n'osigala ng'ogoba omuntu oyo naye ng'okimanyi bulungi yakulaza akutidde era avuddewo omugoba agenze eyo neyo embeera eri mu nsi naye tusaba Mukama Katonda byo byonna byonna abatugondeza ebintu ebyo naawe akuba banno okuba lwakuba ofuna omusaala naye gwe lowooza mubwogenda oyagala okufuna omusaala nga ssente ezo ez'omusaala bano bookuba be bazikoze bazikole zitereere kati omukuba amenyeke oluvannyuma osabe omusaala nti tebannakusasula ng'eyali agukola gw'okubye amasasi mu magulu gw'okubye tiyagaasi takyalaba kugenda kukola byevaamu ssente ze banaakusasulako omusaala ne yunifoomu yakuyuliseeko ng'obuuka omwala nga yalina ogigula takyalina ssente kubanga wamukuba namumenya okugulu mwebale nnyo mwebalire ddala okuba abantu mwe mulowooze nti bwe mukuba abantu mweyongera ku tutumu kojja abantu betwogerako bamemba paliamenti abatukana okusinga ebintu byabwe n'atunda ettaka n'atunda buli kimu kyabadde alina agende bamulonde ayingirewo edda byalingawo ebyo ebyabakulembeze ngaabo bmp katugeze ku leve ezo okutuuka ku eryo ssa edda ekiriwo nti omuntu teyesimbagawo nga teyeesobola omuntu yalinga yeesobola ekyo kifaanananga edda nga bw'oba onaabeera mmeeya osooka kutulaga ku byabugagga by'olina ne balyoka bakulondera ku bwa mmeeya bwonna mu kitundu ekyo era bonna abaali bammeeya baali balinawo kye balina waliwo wano mmeeya eyatuwa ebimotoka biyoola ebisaaniiko n'abantu be twali tumanyi ni bagagga buli omu yalaganga nti nze ndi mugagga wava munno naye yatuwaako ku bimotoka ebiyoola ebisaaniiko newa Lusimbi Mpanga n'atuwa ebimotoka ebiyoola ebisaaniiko ku ssente ze era bamemba bammeeya abasinga obungi bantu babeeranga nnyo Rotarians nga anoonya waateeka ssente z'alina naye kati ono ajja kuzifuna
ajja kusolooza Allah ajja kusolooza banyaga n'embwa neyeesigama ennyama kojja omubaka mu biseera ebyo yafunanga ssente zinkana kyo sizimanyi saatwala mutawaana kumanya mubaka ssente ze yalinga afuna naye ngaera zaabanga nnyingi saawa zino nnyingi nnyo kati nnyingi nnyo kisusse ku zyaluli kisusse kuba ne batuuka okuwa obukadde 250 bwa mmotoka nga wakajja tebannaba kumanya oba onaafaku nga tebannayogerayo kigambo naye bo ne bakuweeza emmotoka ne bakuweeza ipad simanyi ne bakuwa ez'essimu oba bakuweeza n'ez'essimu ne bakuweeza ez'ennyumba okwekubako enfuufu ne bakuwa n'ez'ennyumba nga gy'obeera obadde osuula ku lubalaza tujja mutubuulira babeera babadde ba street kids bemuwe sente ezo ate ne bamala okuwaaba ez'ennyumba ne batasobola kuteeseza ggwanga ne bazimbire abantu abandyagadde okupangisa amayumba bapangise amayumba amalungi ekyo gavumenti neeba nga tesobola kikola kukiraba naye nga erwana eyanguwa nnyo ereete trillions and trillions bagule obwoma obunaasobozesa obululu okuba nti butambula wanaze ne kavidiyo ka t-shirt eza biliyoni awo naye oba zabadde ezo t-shirt oba zabadde zaaki nazo tebatubuulira nti babadde bazigulira nuupu oba bazigulira beesimbyewo kati ekyo kyekizibu kye Uganda kyeyolekedde jo nayita mukyala wange nemugamba nti jangu olabe abaana liri ebbanja litubadde nalyo buli mwana n'omu ku baana bo bali abato agenda kusasula naye baabano bongerako obutabalika 8 11 beewolayo endala nazo tuzigenda katumale wano tugatteko ziri n'atema omulanga ye ayagala nnyo eggwanga agamba naye Uganda yaffe n'abeetya nemugamba ni munaye Uganda eno sabe Mukama Katonda abo abatuggirewo nga naye tetumanyi bwayinza bajjawo oba bonna babawangule tulabe be tunaaleeta banaasobola okuteesa obulungi kuba abo bo batusobedde ekintu engeri gye bakikolamu kyabatabukako kojja tusembeyo ne kano Honorable Mukasa Mbidde omumanyi mumanyi yali wa DP kakuuse yagivaamu era ali ku DP ndaba wa DP ennaku zino waba agenda mulalize agamba nti bannabuweekula bakkiriza waggulu okuwa pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni oyo bamugye muleesi yabayiseemu ddi naye nga ku kipande kye kuliko enkumbi anti embuuza bannabuweekula yalinabo ddi ne kavidiyo bawaayiriza abantu ebyo bagenda balimba abantu pulezidenti abantu egindi bagamba mbu tebaagalayo muntu wa kibiina kirala kyonna olwo nomulama guli gwaligamba Buganda for Museveni kubanga Buganda eganyuddwa nnyo mu mbeera ze emiggo gye babakubye wano waliwo abantu bebakubye emiggo ng'abawano era abaana bano basinza okuwa kati n'olwekyo basanyukire nnyo emiggo egyo bamuwe manyi ebyo ebintu bantu babibala ate nze nno nali nina strategy gye nali nkoze naye ffe munaye ne bwekola otya tebayinza kugamba nti ekyo kikola oba tekikola yali etya nze singa bampa okubeera strategist wa NRM naye nti bagamba nti oyo ataliwo NRM kuba siriwo NRM naye nze ndi strategist nga sifudde yali bwenkolera nze singa Kyagulanyi takyalina muntu n'omu kojja otya anti nze bwe mba nkola strategy bwe mba mbuuza nti omusujja okuluma omuntu kiva ku ki nti bumwe butabana butimba bwa nsiri nga mbugula nga noonya n'ensiri we zizaalira nga nfuuyirawo nga noonya n'amagi we gali nga ngafuuyira nga ndaba bwana lwala omuntu omusujja strategist otuuse mu kitundu kyaffe tetulina mazzi nga nteekamu amazzi nga n'enguudo ezirimu nzikola nga n'eddwaliro nteekamu eddagala nga ndaba byonajja okwogamba abantu gwe opposition nga ŋŋenda nga ntuuka mu masomero nga nteekamu entebe abaana kubatugirira ng'abaana bali ekyemisana balina ne vaani ebatambuza abasomesa mbasasula mu budde ate nabongeza omusaala mu kifo ky'okuguteeka ku kugula obuntu bwakulonda nga ndaba opposition gyanajja biki byanaayogera era nabyo wabikoonako
ngokera ngo bitu anti kati nze momogonjo ntuka nga abaana ku ssomero vani weziri ssomero banywa amata yes ebitabo babifuna mu ssomero abaana balina ebibiina birungi mwe basomera n'abasomesa basomesa bamativu omusaala gwabwe gutuuka mu budde nga ngenda abasawo buli ono wagendera mu ddwaliro bamujjanjaba yes tewali ddwaliro mwagenda ne bamuleega ssente kuba obujjanjabi gavumenti yabuteekayo kati nga ndaba oba opposition okusinga okukwata ssente oziguliriramu abantu abamu singa okolamu ebyo bw'okolamu ebyo oba oli omukuddemu amannyo naye bw'onaaziwa baadvisor bo babeere bangi ti ono wa ghetto ono wa byanyimba ono wakikakati bali gye bali buli lunaku obasasula strategist tetulina mirimu abavubuka anti kati kyenkola nti emirimu njiwa muntu agisomye wasoma ki nti mawulire genda ku UBC genda kuba gavumenti yesinze emikutu gy'amawulire emingi etopi olumuli biki abantu bano basobola okwaccommodatingibwa bonna okuba accommodatinga wange esobola okuba accommodatinga ng'ebasomesa ebe basuubira kugendawo ofulumiza abasawo ofulumisiza nazimbye amalwaliro nga abasawo balina okuba nga bakola nga bwe basasulwa ate abazze banaabulwa bwe bakola mu kifo ky'okuddira eddwaliro ne libeeramu abalwadde emitwalo 3 nga nzimba eddala eriri mu kitundu awala nga nkendeeza ku balwadde abali eno nga badde eri ng'abasawo abafulumya badde eri nga basasulwa dani abasawo baffe gavumenti okumala obbaweerera ate ne balinnya ennyonyi ne bagenda ne bakola ebweru ekyo simanyi oba abapulaningira Uganda tebakiraba kojja bino ebitu byeyogeddeko abantu bali mu buyinza ababina obikolako tebabiraba lwansonga nti agenda naaba nga ye ali mu finance ne muganda we era mwamuleeta gyobeera naye yakola finance ne mutowe n'amuleeta ne mukodomi we n'amuteekamu mu finance nga yeerabidde ndi waliwo abalala abasoma ebintu ebyo ono gw'oteekamu nga teyabisoma tajja kukola era opposition n'agenda okugjawo byajja okukuba kyova olaba nti teriyo gavumenti kati muwanga yali afuga toyinza gamba nti yaddira abaganda bokka nga be bali mu kitongole gundi be bali mu bitongole gundi teyakikola kuba ye yali agendera ku meriti kojja ne mubyali onnyonnyola nalabako Milton Obote Amini yali akola ngani mu gundi mu government yali gundi wa maji kamanda wa maji ekifo ekinene mu byokwerinda by'eggwanga ng'akiwadde Amin atali wakalandirake atali mu lineage ye kuba ye yali akisobola ng'omuntu afuna naye gwe bw'onaddira omusajja kakati ng'olaba waliwo omusajja owa focus kikeni biki kati ate bw'omuteeka mu finance oba ogyonoonye oba amanyi byanko kati oyo muteeke mu ministry mu veterinary services oddira omuntu amanyi finance kati baali bateekamu Felix Onama nga yagisobola mu Bank of Uganda ne bateekayo mu biru yali yabimanya nga bw'oli owudde nga bataddemu kiggundu ng'era finance etambula bulungi ne bateekamu Elongoti nga naye agikolera bulungi ne bateekamu Wanyonyi ntono nga babitegeera bye baali bakola naye omuntu omujja mu byo nga mulimi yakuka walaba oli yajja mu Bank of Uganda najjayo bino najjayo biri ne batugamba nti Uganda bagibyeko obuwumbi bwe buti nembuuza ndi we bakutereka sente webakuuma batyo naye oli najja nabwo obuwumbi bwe butyo nodya ministry y'enguudo ate nogikwasa omuntu omulimi kitegeeza opposition abajja kukubira kakati nze neewunya odirota ministry y'enguudo nogikwasa ow'amagye ng'ate defense weeri ayinza okuba munaye ow'amagye ate defense nga weeri defense ogiteekemu ki omanya gwe bateeka mu defense yange kojja enkyukakyuka zibadde ogerakeza mu mukwano gwange Honorable Mbidde bw'obadde ogambye munadipi kakongoli anti nze bwe mbadde mmanyi naye bw'abanga takyaliyo its absurd nalabye ku posta ye omusajja Mbidde Omuganda its absurd bwe kiba nga olwaleero nga n'akalulu ka 96
DP yali ebisana nani NRM era ne balaja ne bagamba mbu bababbye olwaleero bwe kiba nga aba DP ate beba kuba posita n'agiteekako eyababba kati ekyo kitegeeza nti eyababba ye yatubba kati omusajja bulijjo mutuufu ono abadde akyogera ti eyababba yatubba nga gw'otaddeko nti mu mulonde nange tebajja kulonda abantu bategeera okukamala. Era yagambye nti ebuweekula gyali abambadde bamusibe Masaka yesizaazaalwa musajja Munyarwanda kitawe manya ali lwejeri kakati wabanga atugamba ndi ate kakati lwaki atutawaanya wano najja ebuweekula okwesimbawo onye ebyo ebintu ebimu batabigenderera kakati gwe osobola okuddira n'ogamba omusajja nti nze ndi musajja mu kyoli n'ogenda okwesimbawo ekiruhura ebintu ebimu ebiweekula musaza lya Ssaabasajja Kabaka oli mu bagamba kyabadde bagamba we Masaka nze ni Munyarwanda kitange Munyarwanda kati olubaawo nga abagamba niffe tusosola ye yatandise okusosola takyayagala ye Masaka takyayagalayo tumusibako eggwanga eryo bwe yandize Katonda atogera ku ekyo kyaggwanga lwaki alyo akyogerako weesimbewo babuulire birungi byojja tetwesimbyewo ku meriti y'amawanga twesimbyewo lwa busobozi na muntu byagenda kukolera kitundu ggwanga lyaffe Uganda okuba nti ligenda wa mu maaso ate gwoze mu kugamba nze ndi Munyarwanda kakati basibe Masaka ne Rwanda banaatera okulonda tumutwale wagambye tiye Munyarwanda si yagamba koja abantu bana bajja basiga ne bagira mu kifaananyi kya Buganda ba amanya nga gawano ate ne batuuka ekiseera ekisinga ne beekyusa biki ebireetera okukola ebikolwa bwe biti ekyo kyava mu kubeera nti Abaganda bali accommodative bw'obeera accommodative osanga ebizibu bingi kyova olaba n'Omungereza yatuuka ekiseera nga takyejjako baddugavu wakati yali accommodative naye kati agenda akikyusaamu ojja kusanga kati basaka abasamba omupiira Baganda baddugavu bagundi maduweke abo bonna bolaba baki baddugavu kakongoliro bapaaka baani bonna baali baddugavu ba John Barnes kakati na wano olwokuba twali accommodative nga bwe tujja oli bw'osanga entalo bwe zaabangawo ne bagenda banyaga abantu abaki ne banyaga abaddu abandi badde nga abaddu nga omuntu abanyaze mu kisaakaati mwabateeka mufuuka bantu b'oyo nimufuuka basajja ba Kabaka namanya muli ba mwami omwami oyo yabaleeta mwetuuma mannya gaawo era kyaviiramu okubeera kati newaffe twabalina ne babatuuma mannya ne babatuuma amannya gabaki amannya g'ewaffe abadduka waliwo abadduka olutalo lwa 1900 yali 69 ne badduka Micombero nga abatabukidde Kayibanda yali abatabukidde ne baddukira wano tebeetuuma bwetumi ne tugatuuma bajjajjaabwe kati bajjajjaabwe ne babazaala nga bo ne bakula nga baki nga babatuuma amannya ag'ewaffe awaka kati bwe batuuse eno kati balaba boogera amazima nti ffe tetuli ki naye nga bakola ebintu mwe ne mulowooza nti baawano be babikola era linaavaayo n'agamba omusajja Omuganda naye nga ebyabikoze nga akoze eki akulembeza kinankani erinnya ekisoka kojja nebino bye tulaba abantu abalidde ne balumba Obuganda direct abasinga obungi era babirumba kubanga ali careful yeebuuza nti eno si waffe nga tewaliwo alumba Rwanda n'ajogerera ebyo kati yembeera eyo eriwo wano mutasobola kuvaayo kujja ku ggwanga lya munne n'olivumaganya n'omala odivumaganya n'okola by'okola gwe n'ogenda n'omala n'olatula n'eggwanga ly'eddala kyekyo sebo koja bubaka bwo busembayo eri naddala Munnayuganda essaawa zino mu state mwe tuli ng'abantu buli omu akikola nga bw'ayagala ensi agitambuza nga bwe baagala oyinza mugamba ki Munnayuganda mugamba ekintu kimu kuuma emirembe Munnayuganda mugamba ekintu kimu tobeera violent tosokaasoka togezaako kulumba muntu yenna ne bw'abanga agezaako okuprovokinga akukyokooza
kola ekisinga okuba ekyamagezi ddukawo waali otambule ng'odda waatali. Ensejja kumulaba nti yakulumbagana yagenda akugoberera. Mwewale okuyiwa omusaayi. Obadde mulungi okuva gye twatandikidde mbadde ne Kojja Kagato ng'agezaako okulambulula biki ebigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Tutunudde ku nsonga nnyingi nnyo tujja tumukomyawo mu version endala ennyo ez'enjawulo nga tutambula naye. Kojja Kagato yakkiriza okulanga focus abawa bwino ava ku Kongo Bakongo yennyini bweyadisaanye okubanga owulira ali mu ggwanga ery'enjawulo wonaawo osinzidde olina okubanga okikola. Funawo katukume wano tujja batuddiŋŋana mu kaseera akajja. Bye bye. A long time ago, there was a Russian dictator called Joseph Stalin. Now, one day, this Russian dictator was with his military generals. And he said, let me show you how to break down the people and make them bow to you. And make them worship you even if you oppress them. So Stalin got a live chicken. A live chicken. A live guano. So he started plucking out the feathers. He plucked out the feathers. The guano was feeling so much pain, but Stalin was not stopping. He plucked all the feathers from the guano, and the guano became naked. So he put the guano down on the floor. The guano was feeling so much pain, but the guano was angry also. So he picked a few grains of wheat. You can compare it to maize. So he started throwing down to the guano, and the guano started picking it as it was following Stalin. Dropped a few grains, and Stalin was walking, and the guano was following. And Stalin told his generals that, do you see, this is how you do to people. You beat them down, you reduce them to nothing, you make them hungry, and after you can be sure they will bow down to you and worship you. That is exactly what Museveni is doing to the people of Uganda. Subscribing Focus TV. Bingi